ebintu biba bitandika biba birungi na kino kiyige nebe birwawo ennyo ne bikulwako awe bifuukira dayimoni. Kirungi nnyo okuva mu nyumba ya kitaawo n'ennyoko opangisa eyiyo. Kibi nnyo okulwamu kupangisa. Okupangisa yentandikwa eraga nti ofuuse omuntu eyeebeezaawo. Wiiki namba tosula wansi wa kitaawo mu kasolyake tolya mmere ye. Naddamu n'akulabako nga tokoze toweddeewo. You have started responsibilities. You have started responsibilities. Naye bwe tubala myaka 2 ng'okyali muzigo kati gwafuuka muzimu. Bwali bujulizi mwaka ogusooka, mwaka ogwokubiri, mwaka ogwokusatu, omuzigo obufuuka bujulizi tebusuuka myaka 7. Kiŋŋambire neba mbuze ne gyamaze muzigo. Abantu bali muzigo basiriwadde bali mu kulya pate. Abayingira omuzigo nga baguyingira bwogu. Watuuka n'ofuniramu omukazi kati bw'ogattako n'abaana muri 7 omwaka ze baasidde 7 ge mabaati nga 50 ge mulya buli mwaka nga mugadde mu keeki. Obujjego obubajjudde. Obeera muzigo ng'oli mu nnyumba y'abaani n'oyimba happy birthday muki. Abalala muli mukutijja akaana akawezezza emyezi 7 buli mwezi birthday mu nju y'abandi. Olwo singa gwe Museveni buli lunaku birthday ate munnange gwe nannyini buyinza. So n'okulwa mu butembeeyi kirungi otandika okwenoonyeza weetakulire bw'olwayo okufuuka muzimu. Actually today wali mu Yakobo ne Esau okulwayo ku buli kintu muzimu.